mwe muri kumpi n'ensonga za Buganda kabakaliwa. No ngenda kuddamu. Tatate yakatuwa gali. Kakati kino njagala kidda. Njagala osoke okwate abana bali ku social media ababuuza kabaka jati. Obaddemu. Sijabba kwata lwansunga. Obaddemu. Sinalaba ku muntu ali munsa abuuza kabaka. Somebody sensible. Natu nakubuuzizza. Uliriza. Sinavuma ku muntu. But don't do it. Omubuuza. Unakubuuzizza kale munsa. Unali mwensa. Angambye nti nkwata abaana ba social media. Abaana ba social media. Bwe mankwata abaana ba social media. Unotali mwabo. Kakati. Ekintu kya kabaka kiri bwe kiti. Bannange tusoke tukkiriziganye. Katikiro yavaayo n'ayogera n'agamba nti Ssaabasajja abasawo be baamugamba agende bamujjanjabe just before Kabaka's birthday run era nti yayogedde naye n'abatumira he's undergoing treatment. Okay, since time immemorial Kabaka tavangayo kunyonyola bantu kati ndi wano kati ngenda wano Kabaka bwaba ayingira banga afuruma he doesn't announce. Okay, ekirala omuntu yenna kugamba abantu aboogera simanya Kabaka muwambe simanya biki biki eno mpandowooza yange siri spokesperson wa Buganda ate sinze Ssaabalangira naye nja bagamba ekintu kiri bwe kiti ti Ssaabasajja Kabaka alina abaana abakuru. Okay, alina omumbejja Nassolo, alina omumbejja actually nalinya Nassolo, alina omumbejja Nkinzi, alina omulangira Crispin Junju Kiweewa. Okay, Ssaabasajja alina baganda be. Okay, alina nalinya Sarah Catherine Kagere, okiraba oyo tumanyiganye personally, alinya nalinya n'abaloga. Okay, alina omulangira Junju omulangira Kintu Wasajja alina baganda baabalala. Okay, Ssaabasajja alina mikwano gye nga tebamuyita Ssaabasajja nga balinga bwe tuli wana abana that close. Now we still hope Mukasa. Okay, now gwe njagala ombuulire, do you think abo abantu abamwetolodde katugambe nti he has 30 very close people to him nti kagamba he can be in danger and they all don't mind or care? Anko Eddie Sendi twali sose ne twebuuze nsa kiki bipimo kiggwe byokozesa okupima owensa mizani kikwoteeka ensa z'omuntu okumanya nti ziweze oba teziweze kubanze bwe ntunuulidde obulungi ebigambo by'oyogedde oba bwe mpuliriza ebigambo obulungi by'oyogedde ne ntunuulira n'abyogedde ate ndabye nga ggwe atalina nsa. Anko Eddie Sendi, ensa zitegeezaako obuntu, ensa zitegeeza okuswalira, ensa zitegeeza okubeera informed, ensa zitegeeza okumanya ebyafaayo by'ekyo ekintu ky'oyogerako. Naye ate okusinziira ku bigambo bye mpulidde ggwe by'oli mu kwogera lwaki nkugambye nti toyina nsa, tebiriimu kaabuntu, tebiriimu kubeera informed, tebiriimu kuddako mabega. Kubanga singa bibaddemu ako obuntu walifudde ku bulamu bw'omuntu. Singa bibaddemu okubeera informed walitegedde Kabaka kyategeeza eri Obuganda era n'okimanya nti si wa famire ye yokka. Singa bibaddemu okuddako emabega walitegedde butya Buganda bwe yagaziwa na ki Ssaabasajja Kabaka kyategeeza eri Obuganda. Naye gwe okujja n'okola statement nti Ssaabasajja Kabaka alina abaana be, Ssaabasajja Kabaka alina mukyala we, Ssaabasajja Kabaka alina abafamire ye, Ssaabasajja Kabaka alina baganda be, kyekiraga nti mu bigambo byo temubaddeemu nsa. Once you mention the word Ssaabasajja Kabaka or the name Ssaabasajja Kabaka, oba omaze okumuggya ku baana be,
obo mazo kumujja ku baganda be obo mazo kumujja ku mukyala we obo mazo kumujja ku bazukulu be obo mazo kumujja ku family omuli abalangira n'abambejja ngo omulese mu Buganda kubanga tata wa Sambogo bamuyita Mutebi ba mama Najjinda bamuyita Mutebi tata wa Junju bamuyita Mutebi muganda wa Wasajja bamuyita Mutebi era wawulira gye buvuddeko munna mwomo omuyimbi gwe bayitani oyo omuvubuka Kenneth Mugabi yagamba anti sava mama we sister wa saba Sajja Kabaka era we yali amwogerako yamwogerako nga ankoloni munange bisere bisinga twazanyirange wa ankoloni kati nga mpuli abantu bamuyita saba Sajja Kabaka nga kalira babogwe bayita Kabaka fetumuyita ankoloni kubanga wa famire ye but once you mention erinya saba Sajja Kabaka oyaba afuse tata wa baganda bonna era tewali wa muyina kobwa nanyini bwankomeredde businga kubwa muganda mulala once you have once you hold a buganda name oba erinnya eriva mu kika kya buganda oba omaze okubatizibwa nti oli ye kitaawo mu buwangwa nga bwe tubeera ne ba godfather eyo gye batubatiriza nga bwe tubeera ne baki eyo gye batubatiriza abaana baabwe babeera baana baabwe nga bali mu maka gaabwe nebwe tubeera mu kkanisa oba mu nnyumba y'omukama fenna tubeera baana baabwe tewabaawo mwanaye wa ntumbwe tewabaawo mwanaye wa musaayi tewabaawo mwanaye bwoya wabula fenna tubeera baana be mu Katonda kasita ayambala ekitiibwa eky'obuweereza bwa Katonda kakati gwe olunaku lw'omensoni ng'erinnya Kabaka ayina abaana be Kabaka ayina mukyala we Kabaka ayina baganda be oba omaze okukyonoona kyonna Mutebi y'ayina abaana be Mutebi y'ayina mukyala we Mutebi y'ayina bazzukulu be Mutebi y'ayina abajjwa Mutebi y'ayina baganda be gwe kasita okozesa ekigambo nti Ssaabasajja Kabaka oyo abeera wa Buganda Edisendi tuweerera abaana basome era abaana bwe bagenda ku ssomero tugamba abasomesa toli just teacher wa mwana wange kyekyokka naye oli muzadde kubanga essomero mu Luganda olutuufu liyitibwa eggunjuliro oba ebbanguliro omuntu agunjula oba abangula asobola okubeera omuzadde mu kaseera ke kamu y'ensonga lwaki n'abasomesa bwe bawa abaana baffe homework ate nabo batutikka omulimu gw'obusomesa era batugamba yambako ku mwana okukola homework atuuke okutuddira nga mulamu mu bufunze bw'obeera eka omusomesa n'akusindikira homework w'omwana ofuuka muzadde musomesa nga naye bw'osindika omwana ku ssomero omusomesa n'afuuka musomesa muzadde kaakati gwe singa omwana wo bakeera ne bamuwa homework naye nga mu homework gwe bamuwadde bamuteereddemu ebibuuzo ebyenjawulo ne bamugamba Mutebi Kabaka waawa oba Kabaka waabaki Mutebi Kabaka waabaki oteeka munti Mutebi Kabaka wa Ssanga lya Mbogo bakuwadde homework yambeko ku mwana omujulize oteeka munti Mutebi Kabaka wa Ssanga lya Mbogo Kabaka wa Ssemakookiro Kabaka wa Nassolo Kabaka wa mama Najjinda Kabaka wa Wasajja oba oteeka munti Mutebi Kabaka wa Buganda then lwaki we kituuka ku Muganda okubanja Kabaka we omujuliriza baana be omujuliriza mukyala we omujuliriza baganda be lwaki nagambye nti Uncle Eddie sendi mu eno video nkuwulidde nga atayinansa kubanga ebyo ebigambo ebitera okwogerwa ababuyabuya abatasengejja abatalowooza nga bwe kiri nti n'ayina okulanga obulwadde bwa Ssaabasajja Kabaka ate talina kuba mwana we then lwaki oyagala ebyobulwadde bibeere mbaki concerned ku baana be bokka wali owuliddeko ng'Omuganda apeeka Wasajja Kabaka jjanjabwe waolabyeko ng'Omuganda apeeka Nassolo Kabaka jjanjabwe wali owuliddeko ng'Omuganda apeeka muzzukulu wa Kabaka Kabaka jjanjabwe oba basava ne bannava nti Kabaka jjanjabwe Omuganda yamanyo w'okupeeka Ssaabasajja Kabaka jjanjabwe nga ye Katikkiro wa Buganda ekitegeeza nti ono si wa famire y'ensonga lwaki n'aba famire tetubatambaala mama Nnaabagereka nawe aba yabadde gye yabadde ng'azina dansi ne bamuhoozi ne mukyala wa Muhoozi oba omwana wa Ssaabasajja Kabaka yali mu kivvulu kya Davido ng'azina Pindula
Ebyo tebitukwata kera sibbo betulina okubanja ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka ntajjanjabwe. Era tebali accountable ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Y'ensonga lwaki mugamba nti tetulina nsooba tuvvoola naye famire eyo tetugirumba nko kubanga tumanyi nti Beene yatutikka omuntu Katikkiro. Ekigambo Katikkiro kitegeeza kutikka. Era Katikkiro kwe tuteeka ku bunkenke kubanga ono twogera Kabaka wa Buganda. Tetwogera ku Kabaka wa Ssanga lya Mbogo. Tetwogera ku Kabaka wa Mama Najjinda. Twogera Kabaka wa Buganda. Singa twali twogera ku taata wa Ssanga lya Mbogo twali banjiza Ssanga lya Mbogo. Mulina sente nnyingi. Kitammwe lwaki temumutwala Najjanjabwa? Junju, mulina sente nnyingi. Kitammwe lwaki temumutwala Najjanjabwa? Wasajja, mulina sente nnyingi. Kitammwe lwaki temumutwala Najjanjabwa? Ensonga lwaki tugamba bo lwa nsonga terikwata ku bo. Kakati singa Mutebi yali wa famire ye, singa Wasajja tachaina wanywa tuzi. Singa Ssanga lya Mbogo tachagena mbivuru kuzina. Singa tumuta, singa tumucha. Naye tukimanyi nti sibe bavunaanyizibwa ku Ssaabasajja Kabaka. Zine ensonga za Buganda, zine ensonga si za famire. Ekiseera bwe kirituuka, bone beerondamu omwogezi wa famire yaabwe alyogera ku lwa famire yaabwe. Twogera ku nsonga za Buganda. Era emyaka jo anko edisendi mbadde sigisuubira kuba n'endowooza ng'eyo ng'eyo abaana ba Pitu. Kabaka ayina abaana be, Kabaka ayina mukyala, oyaba Mutebi naawe Roni. Era babuuza who is your father, bateekako Roni. Bati Obuganda taata waabwo ye Mutebi. Era gwe kasito mentioninga Kabaka kitegeeza omaze okumuggyako famire ye. N'aba famire obaleese mu Buganda babeere Abaganda. Fena tubeere baki Baganda. Kitegeeza nti ono kasita afuuka Kabaka abataata w'Abaganda bonna. Waliwo ekifo kya Ssaabalangira nga Ssaabalangira yayambako Ssaabasajja Kabaka omukuumirako Abalangira ng'era yakivaamu ono aligaasookaddeko baamuyitanga Besweri Mulondo. Kati mbuulira ono aliko tusobola omuvunaana. Lwaki Mulangira munnammwe ate nga yakulira Abalangira nga ye yakulonda omukuumireko Abalangira atuuka okulwana atuuka ku ekyo nga tomujjanyisi tumumanyi? Lwaliyo Ssaabasajja ne bwakisa omukono mu bintu by'okusaaga. Mama Najjinda tali accountable. Ssanga lya Mbogo tali accountable. Wasajja tali accountable. Wabula ali accountable. Yoyo atudde mu office ey'obuweereza obwakabaka bwa Buganda. Soso yo atudde mu office ey'obuweereza oba Ssekabaka Muteesa owookubiri. Ntegerekese. Ntegerekese anko Edisendi. Anko Edisendi zera nsaba onsonyiwe. Gena gamba omutabani abadde ati anko Edisendi okimanyi nkussaamu ekitiibwa. Anko Edisendi okimanyi so akuweebuula. Anko Edisendi okimanyi so akutyoboola. Era anko Edisendi okimanyi nti nkuyigiddeko bingi. Naye gwe emyaka gyonda bidde wali ompuliddeko nga njogera ku sportisi. Waliwo mpuliddeko nga njogera ku by'emizannyo byonna nti mugamba ffe buli kimu twefuula abakimanyi. Ekyo ky'owulira nkoonyeeko, kyekyo kye mba mmanyi ki kye ntegeeza. W'otamanyi oba w'otategedde wadde nga waaliwulidde nga waaliyagadde okuwaawo endowooza yo ng'Omuganda weebuuze ku Baganda abakusinga obumanyi oba ku Baganda abakusinga obukugu. Otherwise ojja kutomera. Ebigambo ebyo tebyalinkanze nnyo. Singa byogeddwa Jenkins Mukasa, singa byogeddwa Kasuku, era Ssaali Byanikuddeko, singa byogeddwa Bahati Badru. Naye anko Edward Ssendi kaddi w'omusajja eyeddira emmamba nga Muganda okibuuka y'omukuba kulu, nga Muganda okibuuka y'omukuba ttaka, gw'asobola okuvaamu statement ng'eyo obuuza Abaganda nti Kabaka talina baana be. Kabaka talina biki? Then be baba batwalangayo amakula. Ate munnaye ffe abatali baana be beba abaddukanga Kabakazi birthday run. Beba abagendanga mu mipiira gy'amasaza. Beba abagendanga mu mipiira gy'ebika. Era Ssaabasajja bw'alanga nti ajja waffe Butambala, otutegeezangako ne tulema kugenda w'akuŋŋaanidde kubanga ffe otugambye situli baana be. Oba oyagala tube baana be mu masanyu mwokka nga situli baana be mu bizibu. A'a, njagala tubeere baana ba Kabaka mu masanyu, tubeere era abaana ba Kabaka mu bizibu. Bw'oba olaba ng'Omuganda yakunyiizizza nnyo okubanja Kabaka we, linda kozi mama ate yafa jjajja kutuzaalira ne taata. Linda oba Muganda wo lwalifuna obuzibu, oyo alibeera wuwo oyo tetuli mwogerako.
era singa mwami Kibuuka ate ne Kibuuka kati wansi yonna naye kale ye mungobeko singa mwami Kibuuka muganda wo akeera n'afuna obuzibu oliwulira nga njogedde nti Edison lwaki temutwala muganda yammwe mujjanjaba awo ndibeera mukyamu ndiba nnyingiridde ebintu ebitankwatako kubanga famire ya Kibuuka tenkwatako naye Ssaabasajja Kabaka si wa famire ye okujjako nga famire gy'oyogerako ya Buganda bw'oyogera nga Ssaabasajja talina abaana be nange mbala tubala bali bokka nange ndi mwana we nange mbala kati sinza kulaba kitange ng'agenya ne sibaako kye nkolawo okugema kusinga okuwonya nze nina mukwano gwange Uganda eyo bambi yali mukwano gwange nnyo era nga tuvudde wala ne ntuuka ne nfunamu okumwekengera nga bwankubira essimu sikyagendayo nga ntidde ne ŋŋamba omusajja ono okusinziira ku mbeera eno bweti bweti ne bwe ndaba tagenda kumpayo tebagenda kunkunkumula masasi naye ate nenzeninga naye nga tuvudde wala naye nga tuyise mu bingi naye naye ne nzijjukira nti paasipooti ye magombo oba viza ye magombo ebeemu gw'ono gwe wekkiriranya nti munnange nnina okuba n'ensa singa alikutta oli ejjusiza magombe ng'omaze kugenda naye ate singa oli mwekengera n'owona oluvannyuma n'ozuula nga si mukyamu bambi ng'ali mutuufu osobola omwetondera oba ntegeerekeze nti ekyambe kino njagala bwe kiba nga kisala nze kireme kuntuusa magombe kyokka ate bwe kiba nga kisala oli bwe kiba nga kisala nze kintwala magombe bwe kiba nga kisala oli kimulekera obulamu kanzikirize kimusale ndi mwetondera amadda essaawa eno kale tuyinza okuba abakyamu kale mulamu aliyo yazannya na pool table aliyo yazannya na golf naye si lujanja si lugezigezi okwo kwe bayita okufaayo baleme kubuuza nti olwattaba ze nnalumanya nti wakolawo ki bino ebigambo bye twogera kale biyinza okubeera ebyobulabe eri omuntu sekinnoomu so si eri Obuganda bwe tubyogera nga si bituufu tujja kudda twetonde naye ate singa tusirika nga bituufu oli n'afiirayo kyekyo tuli kinnyonnyola tutya ffe twekanga mangu tusaasire edi ffe twekanga mangu yalumwa ku musota ne bwalaba omuggwa yeekanga gy'afulumye nga tali ku budde olwaleero ng'ali ku mawanga gwe yaddira mu bigere ly'eryo ekkubo lye yakwata gwe yaddira mu bigere ly'eryo ekkubo mwe tulaba mwe yayita ng'agenda okumujjanjaba nga bye bagamba gwe tulaba gwe yaddira mu bigere ly'eryo ekkubo ly'erimu lye yakwata tulibeera liikirivu nnyo so bwe tuliba abasobya nga si ffe batuufu nga twatijja nnyo tulyetondera omuntu ssekinnoomu kubanga bino bye tukola kale ebiba bikosa muntu ssekinnoomu naye ate Ssaabasajja Kabaka singa abaawo ekimutuukako kikosa Buganda yonna okkiriza tusanyusa omuntu ssekinnoomu tulekeraawo okufokasinga ku Buganda eyawamu Uncle Edison era mu batayina nsa Badru Kateregga mwali era naye ali ku social media nti wage tuli ku social media ate nga naye kwoyogerera si kyekinnuma olinga ng'omuyimbi eyagamba tazza wangula abajaasi alemererwa atya omudongo kyokka nga naye mudongo nga nayo statement agikoledde mu luyimba ovuma otya social media nga naye kwosinziira okuweerereza ensi era nga social media yeekuumya erinnya lyo era yeekuwanise waggulu n'otuyita abatali mu nsa mu bufunzo oweereza abantu abatayina nsa n'okeera n'ovuga emmotoka yo okuva ennamulanda n'ojja ogenda oweereze n'oddayo n'olw'omukaaga oluddako n'ojja ng'ozze kuweereza bantu batayina nsa kubanga Uncle Edison biro byatandikidde ku social media nga bwe wagambye ne social media gy'otwala ng'etayina mugaso gy'otwala ng'etayina makulu ate gy'oli mu kwogereramu ate nga mmanyi toyogerera bwereere okama ssente mu basiru bakasitoma abo tuli basiru Uncle Edison otutuume baamawube Uncle Edison ddala kituufu tuli baamawube gw'atuweereza oba ki kubanga mu Buganda emubaamu abasajja abakulembera yabeera Ssaabasajja Kabaka kakati gwe bw'oba oweereza bwe baba nga tebaliimu nsa tukuyite nantaliimu nsa oba ssentaliimu nsa tusengejje tulowooze tuve mu byagundi mmumanyi nassolo mukwano gwange nkizi mukwano gwange aa
Oja kubera mkwano kwa weteria ganye paka paka na echi kuatagana kusaba sajja kabaka weyo si tata wankizi mkwano kwa. Motebi ye tata we fetuo gira kukabaka. Elabo olinsanga nga njogedde ku Mutebi. Nga njogedde ku Roni. Auntu alonsibe. But once you mention the name saba sajja kabaka, I'm also responsible to that name. Elacho nechi tuka kwa holdings erinyeyo chinkosa. Ngomu ganda. Wange erinya eri akabaka title, it's a title. Esobolo kwambuka ku negenda ku mutwe gw'omulala gwengo mazokisa omukono. Naye nga ekya kuliko oba tata waffe fenna. Era ensonga lwaki Ssaabasajja mukaweefu beewe okulwanyisa ekirwadde kya fistula abaana be baali tebatonya. Naye amanya nti abaana be abawangaalira mu Buganda batonya bakulukuta. Ayina okubajjanjaba. Endwadde ne yannalubirizi neziruma abaana bafuba buyite sikoseza. Ssaabasajja Kabaka yagamba birthday run egende kwekyo. Neddako n'agamba nti kakati egende ku balwadde ba Mukenenya goloza ssanga lya mboga ayina Mukenenya. Olowooza nkiza ayina Mukenenya. Obunene bwaliko. Junju ayina ettama limukomerya asobola okuba ne Mukenenya. Naye ate Ssaabasajja yagamba abaana bange Mukenenya abazinze nnyo. Eziva mu birthday run zigende zibajjanja bajjanjaba baki batalinaako buvunaanyizibwa. Bweyagala ye abalumirirwa atuuke n'okubajjanjabanga nga ye lwe yeetaasa amaloboozi gaabwe sina ssente zaabwe nga bamutiiririra nga bamusiriikirira beebuuze nti olwattabaze nnalumanya batubuuze nti mwakolawo ki Uncle Edisendi munnange Omuganda bw'abanja Kabaka we sikamanyiiro si bukyayi naye ekyo kyayogerako kyali kibadde wateri ekkubo Kabaka mwe yayita lyali lifiiriddemu okwo gwe yaddira mu bigere batya nnyo. Bwe bali baabasobya oba bwe tuli baabasobya tulidda ne twetonda is very simple. Naye bwo Buganda nga bumaze okuviibwako Namulondo bw'ogenda bugamba ki? Nkugambye nti ebiseera ebisinga bwe bw'olabanga mu kwetaasa kikosooli naye nga kino kye weetaasa singa kikwata kisobola okkuyiringisa emagombe. Guma kimukose oli mwetondera amadda bw'alibanga ye mutuufu kuba ye aliba akyaliwo okusobola omwetondera naye ggwe bw'olifa n'oyingira entaana olyekangira mu kabbuli nti ya Rabbi abasajja banyingiza erinji ne bambika ettono. Okyegeera muganda wange Edisendi si mu bubi si mu bukyayi naye tulowoozengako ng'abantu abakulu waabaddeyo olukiiko lwa Buganda gye buvuddeko jjuuzi olukiiko lwabadde ku mbuga enkulu eya Buganda. Era nga lwe bisalawo kwe kutambulira Obuganda. Olwe lukiiko olusoma bajeti ya Buganda. Olwe lukiiko olutambuza emirimu mu Buganda. Era mwe mwabadde eyavuddemu Profesa Badru Kateregga ng'omu ku bakiise n'abuuza nti naye ffe abalina ku busobozi naffe tukkirizibwa genda mmulaba ku mbuuliro olwo olukiiko olusalirawo Buganda lutuulamu abalangira n'abambejja bameka bwe kiba nga abalangira n'abambejja ye Buganda. Mbuliro lwo lukiiko lutuulamu abalangira n'abambejja bameka bwe baba nga abalangira n'abambejja ye Buganda. Era ombuulire abo b'ontendera bompanya that's why nakugambye bw'otaba informed bw'otaddako mabega ofuuka atali munsa. Mbuulire abantu abali mu kategori y'abalangira n'abambejja abagazi ya Buganda ffe. Ffe abakopi ffe tuwagazi ya Buganda. Kakati gwonyumiza abalangira n'abambejja n'esuuli. Oba ngende mu Ankole gye mba njogera ku byayo nti lwaki obugabe bwa Ankole tebudda yinginiya Patrick Balije atukate okuyingira kabuli nga tatudde ku Namulondo njogere ku byeyo. Muganda bw'ayogera ku by'abasoga nti baabo batandise juuze embaga ya omutiibwa ennyo ky'abazinga His Highness. Bwe yaliyo ni wabawo abantu amu ababako bibo anti abaganda mwefuula abagezi mweyingisa mu nsonga ezitabakwata yerere nebira kanewange nsosole bwewaka nsosole bwe n'ebbali bwembe eddoboozi lyange terisobola kukola mu nju ya kitange linaakola muyani era bwemba sisobola kutereeza bizibu biri mu nju ya kitange naatereeza bya muyani yenna gwe tusaatuukiddemu nga tubanja obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka oba nga tuyayaanira okulaba ku Ssaabasajja Kabaka tujja kwetondera amadde oli mwangu nnyo wa kwetondera naye obulamu bw'abeene nga bugenze ffe tetugenda kusobola kwetondera Baganda nti mmwe Abaganda abalina amaloboozi baalumbuye bayeekolera itongwa mwakolawo ki nze nzejja okukulemberamu. Bonna abagambibwa nti baweebudde wakati mu kubanja Ssaabasajja Kabaka mmwe muba mukirabanga eky'okuweebuula
Mutupumu wakati mkubwa njo bula mba saba sadja kabaka. Mkwetuba angatuli mkwebula njia kwekule mbela mba webu ziba nangi. Tuambale kanzo abachala mutegeke busuti. Tugenda genda tuwe yale tuwe tonde royo kwetuliba tusobeza. Kwetuliba tunyiziza. Na hitu jaku mweto ndela nyero kweto ndakwa feko jaku vela validi nyonga njini mwa tude waliku ndamulonda mwenye. Kakati, simanya antemwe chemu inza gamba Buganda singa chino chemuli mkukulira, chivama kabisa. Omuntu omumu anguwa kweto ndira na yobu Buganda bonna, buzibubwa kweto ndira. Sekondari, aboboli mkunyo miza, mba inaba, anaba, inamchawa, inaba, wele zawe, inaba, anaba, te wali Buganda mkopi. Yata Mutesa, abo banabosa sebu kwao, bali kumuanjo kwa Mutesa, abobonjuliriza. Abo bebata Mutesa, bali kumuanjo kwa Mutesa. Akawala akawa Muteso butuwa kedire ndiga. Wena mchimanyi dedala bulunji ndikari kumuanjo kwa Mute. Kwa Mutesa. Kakati kwa ubonji uliriza. Musimanya ainawa mulio kumpi. Ainawa mwale goloza mubudobo wali yomu gande. Aino busobozo bufuna tiketi ya gendebu ngereza kumeka bako bala mbuleka baka. Abobe njini abamuliko. Beba ino busobozo chite gezabali bakulu segiri. Chote geza ntio butuwa wata Mutesa. Tebuwa sinzira kwa baba mwetoro debo ontendela. Kwa baba muliranyi, bo ontendela. Oya garanzire, mwata baze narumanya bambuze nti wakola ochi. Eri afayo, bie dilingana, nete bigenda kwa dilingana kubula mba saba sadya kabaka hanze nti de. Nse nti de banangi, eri afayo kumurundi guno. Te bigenda kwa dilingana kubula mba saba sadya kabaka. Tu achila bako mgwenka gamo mwenda. Mutesa kisu mkono. Mutuwa tu achila bako. Tuve mkuchika abida. Tujige. Tuchije mucha kuhigati. Era zemu bigere bya Mutesa. Tumwe waziza tutia. Ensovi. Eza kole wa Mutesa. Okwe sigaba chenje jebo na. Abamu tusoku yingira monsi ye magombe. Katere gabadi uprofesa. Na ita kilisi wa kuogera. Tewera wira. Tate katere gaye dirampolo goma. Na ye, katere gendi ye mpologoma. Ye gase kufaba kopi. Tubanje. Mlamba saba sadya kabaka. Inti mbuka tubanje anti mutulage kabaka. Tubate tuagala ba mutulage. Aa, by the way. Habantu chino mchi quotinga buvi. Mutu misquotinga. Batuga amanti saba sadya kabaka tuagala mula bako. Situba andi tubateka kupresha mumuje yonga buwari tumulabe kuna hei presha ni tubateka mumuja njabi mangu mumula gubu kanda. Mumamu wade mula gaizamu kumuja njabi. Mungere muku speed otherwise. Aba ganda wagenda balia. Secho timulabe ko mututele ku video mukubange inza no pangi. Waulate ya bipanga panga kaa inzo pangi bifara. Na ye chimuteka kubunkenko kuteka kubunkenka aba saunti abaye. Aba ganda inobandi mubi. Mumujanja mubadde musubira mujanja bila mwezi mulamba muongeze mukumanyi wakirizibere wiki biye na baganda ngate bananzi jambaso munange gwe mulamwa bwe bateka makolima mu binye bwe bategenda kulya ka muja na yeso bolo zikanga ne zirowoza anti waliwo omuntu sigwa gendo tusomesa tricks yenza nya yo bwakabaka sigwa gendo tubulira kubutya bwe tukuma kabaka. Sikuwa gendo tubu ulidida. Kubutia wetu kuma na murondo. Sikuwa gendo tubu ulidida. Kubutia betula bila kabaka. Fe. Bajaja wa febali baluanyi. Nse jajange. Ngulichi wanuka silivesto. Jajange. Ngulichi panda. Bali basaja baluanyi. Abako zese mafumu. Abako zese muri. Abako zese nchi. Engabo. Mlembe gunofe. Tuli baluanyi abata genda kose samuri. Ngaba jaja feba kwa sango kumo Bugando bama fumu ya dengabo. Tugenda kwa sama robo ziga fe. Wanga ba jaja wa fe. Obatu wava mtumbwe zaba antu. Obama guru gama antu. Abali abalu wanyela abaku manga kawaka. Gwendo onyeleza. Oba jaja angechi wanuka silivesta tayari mumbowa. Gwechino onyeleze ko. Kakati nzo mumbo wabu wange mbukole lawa no mnyumba wendi. Obumbo wabwangi mbukolela ku simu kubanga ensi yagenda digital gwatola bosobola okusubula China jota tosegwe nga kasabwe soa kubanja kabaka nga sigenze ku street wawe soa kulwanira Buganda nga sikutema fumu nga sikutemuli nga sikutenga edobozi lyange ye mundu yange bwe bukumi eri saba sajja kabaka ndekambu kosende kanza nye party yange.
Lekano mlala zanye party ye. Yes! Urusi tu inzo kuwa tuitawo. Na yeo kujitawo kwa fekubinyo. Sengatu sigarene mabigani tuta itawo. Chino chetu itide woko. Nechifiru obulam. Kubi! Tuitawo! Nafe tuchimanyi! Tuitawo! Tusuka! Na yetu leke! Tujia kweto ndela bonna. Betu sato kidemu bulagu. Nekuja kuwa manyo kweto nda kwa fi. Emporogo metu de kunamuro ndela mula. Echira la Uncle Eddie Sandy. Sikwe bwensubi la mwezo statement. Zari nada inari. Zari nada mchari. Aniaba mkubi kabiri na. Zenganye kwa sangali ambogo kuhodora. Kuzina kawodoro. Zenganye kwa junjo kubira muzipatezi. Zenganye ko OHT wa wasajyo kubera mu bibi. Zenganye ko ono mumbe jaguoyo gera ke ya ganza kukonyango Gareth. Mtenyezo Buganda. Mumbe jaswala no kuzala mbaganda. Agenda. Kuzala mbonyango Gareth. Tukuzo Buganda. Ewe Buganda bukula bantu. Mwenga bantu mwabeli temwagala baba ganda. Kakati fetu buzali nde. Fetu buanda za. Fetu bukuzi za. Yeso nga lwati abana bengumba. Nama moja kwasa nga tebama nyi Luganda bauza tuliwa uwe. Tetuba vunana. Elandi chitule misa kusomesa abana ba ferulimi Luganda. Teatomo mumbeja yeta luogera. Zendu somesa abana bangi. Siru wabwe. Siru wabwe. Luafi. Elabwe mba mbajajinga. Siba jajinga angaba langira naba mbenja. Mbajajinga angaba ganda. Lwati temuma nyi Luganda. Kumanga head of family wabwe ye mutebi. Sika baka. Haa. Era bobango vunana. Lwacha abana bano tebama nyi Luganda. Vunana mutebi. Vunana najinda. Tuvunana naba gereka. Tuvunana kabaka. Kumanga ulimi siru wabwe. Ne Buganda si yabwe. Chovula bane mkujigazia. Nasoro. Asobolo kupepeya. No nyango Garethi. Nganze ye kulira, nze kwa gazi yo Buganda. Ngo Buganda ni nabu gazi za Buganda. Obanga mwenye naze. Omuwala. Kagenda furumia. Bana mu Buganda. Agenda kuzali romu, agenda kuzali romu, agenda kuzali romu mu Buganda. Azali laba ganda Buganda yongiro kwanda. Mumbeja. Agenda angulwe yo ni yero ndela yo muguda. Bina abaganda bi mwao zanti obote taida kutakali ya fe. Tuwa musina. Wabaya tusina. Tukena na musiki zambwa. Mumbeja ya genze wawe njini jibasara obote akokoro. Na jayo mululi. Oyo gonjuliriza. Na abaganda be. Wakala Buganda okusinga nzavo. Tuwa mwagala. Tuwa jagala. Otherwise Uncle Eddie Sandy. Simu mubi. Tonyiga. Siku wate demu. Na yewi kuwata gana ku Uganda. Ne Buganda. E nyumba ya chitange muimva. Ne buoliba mwana wa chitange ni nyabu nja kuli nyobu lagu. Tunga ye kuli lagi yigange. Ayaba. Angando kopia. Tuse kwele jela kwango Eddie Sandy.